It is the final channel, be in the know. Lumbuye Freddy. Umagara wabanji ku social media, teacher wabamu, oba teacher wabona, ebintu bye bikyalanda. Okusinzira ko nale bonku nnyingi muwada, timu okuva mu nupu yagenze detaki, okulaba ng'etaasa omukulu Lumbuye. Ebyo nabyo n'ebyamutuuseeko. N'ekirala nti Uganda terina bilateral agreement ne Turkey. Eyokuexchanging abasibe. Tejirina. Ekitegeeza Uganda tena bw'esobola kuzza Lumbuye wano. Pozzi nga ebintu bya bukodyo bungi naye Lumbuye temugenda mulabako wano Kampala kuba Uganda terina bilateral agreement ne Turkey okuexchanging abasibe. Nupu ekintu yakituddemu nnyo n'ebeeranga ku embassy batuuse ne Turkey ne bagenda kutaasa Lumbuye. Ndoza mutegeera kati Lumbuye weight gyaliko. Pengepenge yabadde avuddeyo ng'agamba omusajja yeewamba. Naye omusajja alabika teyeewamba kuba okusinziira ku nalebo nkunyingi muwada. Agamba ali mu embassy ya Uganda ne Turkey. Mujari. Emboza yali mujujukira mu passport ye yagwako. N'asaba balirinuwinge. Ni amugamba sebo tugenda jure nyuwinga naye jangu oje chimire. Jukira osobola okure nyuwinga ekintu ne bakisindika by posta. Mbu wagenda mu embassy. Eyo gye bamunywera. Akusinzira ku bintu nga we bitambula. Naye social media nga mujimanyi Spice Diana ye yakigudde mudda. Batandise dogamba Spice Diana ono alabika akolagana ne government. Lwaki lwogenze Turkey lwebakwata omusajja waffe? Ebyo biri ku social media. Era wokebera ku comment ezimu eza Spice Diana nga ataddeyo nti akomawo. Bamugambye nga lwaki tokomawo ng'omaze omulimu gwo. Bannaye Abannayuganda, tyanyi Abannayuganda, Omunnayuganda omulaba edduka. Kati Spice Diana ekimuteesa mu bino ebintu by'okubeera nga mbu yagenda okuba ekivuulu kumba agenze ketta Lumbuye. Kati bintu bino nabyo mujjukira nabaako sitoole nga bagamba Evelyn Lagu naye obulwadde bw'alina bulabika si bulwadde bwa ddala. Si bulwadde bwa ddala, yagenda ku mirimu mitume. Era bwe baakwata Lumbuye ne bagamba twabagamba yagenda n'akalenzi katabanike nga tetubadde tutukalaba mu bifaananyi kakeera kunoonya muzigo gwa Lumbuye. Ebyo byonna ebiboozi biba ku social media. Abalala ne bateekako diversion anagamba omusajja yatidde buti kuba Kabaka yasisinkanye Pulezidenti Museveni n'amanya nti gimuwunyidde bulijjo abantu baafera oba bulijjo abantu baagamba nti kiha mu nsonyi weko bannaye aba Lumbuye sigambye baafera bulijjo emboozi zanyumya. Emboozi erabika zimwokyeza kwe kusalawo okwekweka. Naye kyetusaba nti Lumbuye yonna gy'ali oba yeekwese oba mukwate Munnayuganda bw'abaalidde omusango obujulizi buleetebwe agusasulire akole ekibonerezo. Kyetusinga okwagala Lumbuye kuba mulamu kubanga kale wadde bayinza omuvunaana ogwakalebule naye waliwo abakoze ebibi okusingako ku Lumbuye gyebali nga batukoledde eddala ffe ebibi mu ggwanga wano okusingako Lumbuye. Babye sente z'obulwadde, babye biki, abo bonga bo tebaba bonereza kwenkana Lumbuye. Lumbuye naye waba alina omusango gwe yakola nga ddala musango. Bajje batubuulire ekibonerezo ekya Lumbuye bakimuwe bamusalire omusango mu mateeka mu butuufu bwagwo bamugambe ndi musajja wattu. Guno omusango gwe wakola era ekibonerezo kyekyekino. Ate era ekkomera liriwo okutereeza abantu. Ebintu by'okutwala obulamu tebiba birungi kuba omuntu oba tomuwadde chansi yaakubiri. Abantu batidde nnyo Turkey. Jukira Turkey eno kyali kibaddewoko okunywera omuntu mu embassy y'ensi. Omusajja baamuyitanga Khashoggi. Saudi Arabia yagiri bubi nnyo obukulembeze bwe Saudi Arabia. Khashoggi naye bwe yagenda tegeeza mu abantu abali ebweru oba oyogera nnyo bwe bakugamba jangu ku embassy. Manya oba oyogera nnyo. Bwe bakuyita ku embassy weetereze. Duka buddusi. Biyinza obutaba bulungi kuba Khashoggi naye baamugamba jangu ku embassy osobole okukyusa obwannansi bwo. Jangu. Munnaye Khashoggi paka kati teri amanyi ntaanaye Turkey ne bwe yayomba etya
teri amanyi kati ebintu ebyo obuliranga yali webityo otyamu nobuza omusajja aliwa otyamu ko mbere yo sinyangu nyo dala kituuka ku takinze taki government yo taki sijikiririzamu nedda taki ya waliwo omuntu okola ekintu ne yekazakaza naye nga nedda taki nze sijikiririzamu nseyo nayo sinyangu nyo nga we mugiraba taki nayo sinyangu nyo sinyangu kati sala zokka zemba muwereza omukulu lumbuye kyonna kyekiri kigwere mateeka ate baba yekwese aveyo kuba kati bannansi abakubiza omutima sebo lumbuye ono musajja w'amaanyi mu ngeri ye lumbuye eggulire lya lumbuye okwatibwa lyasaanikira social media nerijjawo neggulire lya Museveni President Museveni okusisinkana Kabaka lumbuye kasita yabulayo bati eggulire nerisaanikira eggulire eddala eryabadde lizeeko okupiikinga social media ke kabenje ka Eddie Kenzo keyaguddeko kamazeeko ssaawa busaawa abantu ne baddayo bakubuuza lumbuye aliwa lumbuye aliwa ticha w'abamu aliwa omukulu Yosefu Tamale Mirundi naye alina byayogera naye nze simanyi lwaki abantu abawukana ne Bobi Wine mugamba mwawukanyi lwa ndowooza engeri Bobi Wine gy'atakubanga ku kampeeni kuyita boogezi ba kibiina waki woyawukana n'omuntu nga weereeta wekka tugenda bugenzi kuba omwana ono yali muhagala nnyo nga ndaba ayogera ebintu ne ngamba okay very young man but intelligent naye atandise okukola ebintu byennyini byeyavumanga bafuulu figa n'ogamba kati ate omusajja eyasoma psychology wozi andi kaduka yatugamba psychology psychology gamba diguri ya biki abika watyo psychology bwabeera junior psychology arabika watyo wabeera naye ebigambo byayogeredde Bobi Wine weewuunyiza ddala ensi kya nnyo ensi naye tya nnyo abannayuganda olaba omunayuganda mulaba edduka olina okutyamu n'ogamba iwe nani munayuganda n'osooka weeyongerayo omunayuganda muzibu omukulu omulala ye Muhammad Nsereko abaana bavumye honarebo Muhammad Nsereko nkyanoonya ekyavumiza honarebo Muhammad Nsereko naye ogenda ku social media yo ojja kulabako ebifaananyi ebyenjawulo bwemamujjukira ebifaananyi eby'omugenzi Sheikh Muzaata we yalumba Kenzo ne Muhammad Nsereko afunye ebifaananyi weebito ku social media Muhammad Nsereko musajja ayogera obuzibu buli bumu nti oba olumu manyi waliwo omuntu abeera omugezi naye bagamba oluusi wogezi wale nnyo oba ogwamu eddala wogezi wale nnyo anyway kanoonye ekyavumiza Muhammad Nsereko kubanza olutaddeko Facebook yange bivumo ndaba eno empuuta ndaba eno biki byebivumo byokka byendaba nina okutuukira ddala ku kinyusi kyekyavumiza Muhammad Nsereko ka video kankanoonye ndabe n'ekigambibwa yakomentinze ku posti ya Bobi Wine n'agamba mulaba bulijjo omusajja oyo atuvuma n'atukonjera nga mugamba si wammwe naye kati Bobi Wine k'ovuddeyo n'oteekayo posti kitegeeza omusajja oyo wammwe bulijjo mwemumuwa ebyokwogera kati nno n'olutalo lwa Muhammad Nsereko awe luyingiriddemu Anyway, it is the final channel being there, no? I'm out for now.